raja ni bulikiseera soka webaze soka webaze soka wenenye webaze obulamu first of all obulamu kubanga abantu abafa bangi gokya sigaddewo noloza akusigazzaawo okukola ki baseka gab boza mungu tala abantu gwandi genze bacha kulesewo olya onywa naye okomplaininga boza bali batwala baba bagala baba tebagala kakati boza ye musiru talava talava anti akulesebo webuzabuzo sigaddawo nocho unakule juma gendayo gendayo webaze osabe atemu musabe seka yanumiriza Sheikh Mafu Sheikh Mafu ba Sheikh Bang Sheikh Mafu Sheikh Gugwa Supreme Mufti bwenda Sheikh Ndirangwa Sheikh bonna baze bambulire bigambo nenga ekintu kyonna kye bazingirako bonna ne beetoloola nti saba Katonda buli bw'ota musabe ye taina mu mbeera yonna gw'oba tomusabye ayaya abasajja bamusaba nti gw'oba tomusabye taina kimutoolwako wadde kimwongerwako wadde kimunyenyako wadde n'akatono nti kamunyize sijja munyega gwe muyaye gwayina ebizibu n'olwekyo gwe musabe mwebaze era tolina ky'omukolako ku byonna musabe ky'oyagala kyonna ajja kukikuwa naye byonna nga tubikola nga tujjukira nti tulina okuba abantu balamu olwokubeera nabannaffe abantu kyekisinga okuba obulungi tobeera awo n'obeera ng'ojja kusaba Katonda ng'ate abantu obayisa bubi sooka oyise bulungi abantu naddala abakulinanyi ng'ate tutambula bulungi olunaku lwakutaano ebintu bingi ebigenda mu maaso mu nsi mukulike yababadde Makerere kujjuka ebyemyaka 10 yatuzaayo za Makerere University ate tutunulye emyaka 10 ekirala ekiddako biki byetuteekeddwa okukola Makerere owedda Makerere owa luno Makerere omumaaso basajja baayogedde ne bagamba nti kaakati ekiddako research kunoonyereza na kuzuula na kuteeka bintu ku mmeeza tegedde ekyo kunoonyereza kuzuula kuteeka bintu ku mmeeza kusoma kwakyuse si kusoma busomi bintu biri awo nedda Makerere yakyuse kunoonyereza bintu kubiteeka ku mmeeza nti ya tunoonyereza bejjajja wadde ebefuuse ensajja nkulu kati oba ofuuse jjajja waliwo ebintu byebatakusuubira kukola gwe Uganda ebintu byotakisuubira kukola ng'ofuuse jjajja kitegeeza oba ofunye abazzukulu tokyali ggwanga to oba olina ebintu byetukusuubiramu okukola era ggwanga lyattu eryaffe litandise otulaga bitizza okukolawo baasi zo zazze tondeka basi bazikoze tondeka n'endala ezifaanako ez'amasannyalaze banafe abakiira ebaasi bazikoze betwale tukayana nti ziruwa ziruwa bantwalayo wano zomukubali abakaya nya bakuru omukuru nagamba bakutwale olabe bintu byoyogera yogiribi nenda ba bas bazikoze jinja bagenda kukola bas ate bazikoze bas weziri zifuruma buti babufurumya yadde ebintu ebimute tunaba bikola mu Uganda tukyabitume ne tugatta gatta ne waliwo bibakola wano ngokocha frame bakocha bas ne furuma ha emitejo bache ebikola emito jo bakwatagana n'abavuka bali kibuli awo ne bajitunga ne bajiteekamu kati waliwo obuntu obutonotono oba plastic abetutya je Kenya endabirwamu neve Kenya ebya nebiveeri nenga abaana baba biyunga bawano babikola bawala ate mwana watu wali banyiri abawala ate ndo mwana watu nagendo kubuzabuza nga siba diguli nnyo bana bavudde mu tekiniko zaffe wano waliwo abava erugogo wano waliwo abava bava kumutesa wano eri vocation Masaka abaabuokya byuma abala bava Buganda royo abala erigon tekiniko ng'abaana baawano bali awo beebookya ebyuma ekyo ne nkiraba bwenti kati baasi kweziri ku luguudo Uganda efuuse jjajja Uganda efuuse jjajja tulina okulala ebirala ebigenda mu maaso bajjajja baba bakola ki kitegeeza waliwo ebintu ebirala bitulina era okutereeza naye ng'ebimu ku byo tubikoze baasi tulina ozitunda ebweru tugende ku eyo levo kati eye Uganda ku Sande tujja kuba mu meefuga ga myaka 6 gye tuvudde gye tugenda wa tulina okutambula maaso kakati ye Uganda kakati Uganda gwe omuntu wa bulijjo asigaddewo mu bbanga gwe ate ogibeeramu otya naawe n'otambula nayo tugambye jjajja bakola baasi gwe okifunyeemu ki kakati gwe olimu gwe olina okwekubakubako enfufolabe weetereeza gambe naye nze kakati nze wano mu Uganda njawo ntya emmere nkyasabiriza sobola kwerimira mmere yange sisobola kwetungira lugoye lwange n'enviri sisobola kuzeesala n'ebyensomye mba sibitegeera kati awo Uganda oba ogivuddemu n'ekyo weezuule gwe wennyini tutandike ku ffe ffennyini ebintu tujja kuba nga tutambula lunaku lwokutaano tuba tukuwummuzaamu era ffe tumucenca twakutegekedde ebintu nga bingi nnyo nyo okutegeeza abaana abatuwagenda okutula P7 nti ate tukutegekedde wali ekitante byabwerere abanaakera bajja okutuula byabwerere tugenda kuba tuyitiramu abaana engeri y'okuddamu ebibuuzo era bagenda okuttunkawo.
mpola mpola banafa ba prestige bataddemu akantu muje kumacha tusawa bili kitundu jako tandise walio kutunka na bayizuna kulamba kati mwabasigadde kamuja bila banga buli buli lwa Sunday ngatubibala ge byabaddeyo ngatwe tubatekeretekera ebibuzo wali musoro bitula obulungi ne tubaagaliza nnyo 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 mwabagendo kutula ebibuzo wakati atugambe chenja twategese soani ejudde era twakoze bwetti. Entasima abaganda bagamba nti ebula ajiwa naffe tutwala omukisa okusima mwenna abatambudde naffe okuva wiiki yatandika mu program echencha nekuluno mu ngeri yakuyingiza bulungi mu wiikendi yali mwamu efuga bingi bye tukufumbidde manya bino emyaka nkaga Uganda gyemaze nga yefuga ebyempuliziganya bikyuka omukutu gwa TikTok kati gwe gumu ku byegulidde amannya mu bantu tukuleetedde amamu ku bannayuganda abaganze nnyo ku TikTok kayima tokaaba olwaleero okaaga ennyo ate nga kino kisobolera ddala okutuuka ku buli muntu emyaka nkaaga egy'ameefuga ga Uganda tukuleetedde lufula eyali egaba ennyama wonna mu Uganda yatandika 1921 ng'ennyama egabwa mu poliisi amagye n'amalwaliro yali y'abazungu bwe twafuna obwetwaze gavumenti n'egenda ng'egivaamu eri ku siringi 2500 kubanze nnyinayo ebitabo bya taata bya nnyina twatundyangamu ennyama ng'ennyama ensava egula 4-5 omugenyi w'olunaku ennyimba n'ekisaawe ky'ebyamasanyu byeyubula buli lukya waliwo ennyimba n'abayimbi abajjukirwa ennyo okuva mu gy'enkaaga munnamawulire Joseph Bate eyasooka mu kisaawe kino agenda kubitubuulira bingi nnyo naddala ebigenda okunyumira ng'oyingira wiikendi kero laba ekyenkya ojja kuvaawo ng'okkiriza nti tojja kuddamu kumantamanta nesimye okubeerako nammwe eneyalipota embeera y'obudde okuva mu kitongole ky'eggwanga kivunaanyizibwa ku embeera y'obudde omwanzi ebbuli ya Victoria ogibatuusaako bwe tutunulira ekifaananyi kya ssemugenze kikubira ku ssemazinga Africa kiraga empewo empeweevu ezifuuwa nga ziva sseguyanja Buyindi nga zidda mu ggwanga lyaffe kogata n'empewo empeweevu ezifuuwa nga ziva mu biriira by'eKongo okudda mu ggwanga lyaffe y'ensonga lwaki tufuna enkuba mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi ku makya mu masekkati tusuubira enkuba okutonnya e Masaka ne Kampala nakasongola ne Mubende tusubira kusana okwaka nga bikakuba kubamu buvanjuba tusubira kusana okwaka nga bikakuba kubamu bugwanjuba tusubira kusana okwaka nga bikakuba kubamu ne bukika kkono tusubira kusana okwaka nga bikakuba kubamu olwegulo masekkati tusubira kuba okutonya nga erimu n'okuba tuba kweggulu kudiguza 28 enakasongola ne Mubende 27 e Masaka ne Kampala buvanjuba bugwanjuba tusubira enkuba okutonya kudiguza 29 Jinja soloti netoro degrees 30 tusubira kusana okwaka nga bikakuba kubamu ugwanjuba tusubira okuba okutonya ku degrees 30 e Kasese mbalala 26 kabala 24 Masindi egera kuba ku degrees 28 bukiika kono tusubira okuba okutonya eggulu n'aluwa ku degrees 30 mu Kotido ne Kitugumu ebyobunaayira tusubira akusana okwaka e Cairo ne New York Nairobi egenda kubeera ku degrees 27 tusubirayo ekire ky'enkuba ebisodo batuusaako kuva mu kitongole ky'eggwanga kifuzanyizibwa ku mbeera y'obudde mweraba. Tukomye unate tugambe una obitegedde era ndoze olabye kye tukutegedde kyamaanyi mbeera y'obudde ogitegedde ngamba gikozese bulungi olime gwemunafaaliro ziya tukuzaamu amaanyi ojja kuvaayo wagenda ojja kuvaayo ate gitwalenga ttendekero erigenda okubangula kitwalenga ettendekero erikubangudde ojja vaayo ng'oli w'amaanyi dola namala waali ayambadde hijab sije hijab hijab eba yegaseko nambadde tete kiwamu kyavunaanyizibwa state kiba kitete okay kiba kitete kiba kicho oh amsaye kizito hello what's that yasebo yebale ekale koze African fitting bakita African African wear ndoza kicho Africa Africa bayino bebetu mech African wear African wear achi bino bino bintu yolengera group ya fe bali bazungu babukira bibukire baba babirina ya African wear Ah. Wasu taka kumpa yo chizike? Ah. Atibo kuse mukaza. Eh. Gwaki ba kafa kusimoliza kumpa chimazi. Chizitola kati nawe ngabo embera za ngabo zimani. Kati kuse mukumka kati ye gwe dola yinyi mna chibuga. Kazi mna chibuga. Kazi mna chibuga mbuze bitu bya bibi. Asente kalwa. Tugenda ku. Kambe ye cent kyangu wanyu ku. Chichi tambu zo msai. Ouda kutambula manyi to wangu ne cent nenja te kuluma. Kuba chija chija. Enja te kuluma mangu. Owera wo kwa baba. Anya kulia. Akati.
Mwala we machi ndie datwa bagwepe machi ndie na jana nkumbi na aliantinda abau kanabibu bangwa teba bo ba masuka bida bika tabira muna anso bida buwati titu mwana kambe ubo mbuzo onori achi kibange ya kisuze kumutuwe te kibange ya mwana chiro uza abama nchayagala Nga isi asasula, oli asasula, oli guata de kuninga linga ageno musasula. Confidence, na wanita confidence. Ni mama, iii. Mukaka. Mwaka laka, ya kule chono, ya. Wawole te mwoko chio. Kati sijangala. Eka nawe. Wasito cha mate, katita, yembele tu wali chakula. Wasito cha mtu wafe, kwenanga walunji. Sade muve kalimu kunye nona, lembo chitufu mchimanyi. Jumutu mlunji, sinabuzi. Boki kirindabu nkwe muri bangi tori weka bangi natula nako ya ozibize lya chikwele nsinga bojirabe kanudi amaso ye kanulile gozibize ikizito kati baba atwenga mugole we unya tiyo omusaji abaya mulaba dantana mulaba omusaji emune yakaba ninga mukalu nyu munafe talola ko yeliso kalulitu divude mu kiwanga kastaba muntu we ateka tino gutona kula tigera nsibwe eri kizicho abantu ngabo banguire nyo bagale nyo kubanga bakulaga echo kola akulaga chali ayango omutegera osobola mubala nola banamusobola asimusobole tunamala ko tu just malako kakati no mnange ojafu na munna tayogera je mumalira kizo je Tuwako kuna kuna asanyuka, bana bako tuwa diba jasanyuka, tutuwala enako omutima ogwe nyise mubana. Sichirunji chisto tuwala omutima ogwe nyise wabao. Gwewe fako. Chisto gwe ya gala. Bilo yoda wena siya senti wetuwa gilako, gwe mtuwe ya gala. Okela na wewa kamba zaga nyugano uganaba. Echo chikulu nye. Nogatua neti gangi gina. Ya, nuna mbili gongo gwa gala. Omanyi self love ye soka chizito. Nolioko ya gale nsee, no. Chizito lewezi nabaho, lewezi tabeho. Ngomuto awali lanye. Te ya gala, ye chawa, ulisamu kambwe, ayomba, ayokea binji. Tujia nyumiruansi nawe. Chizito wembea na ulisari, nzija, azitombulida. Sakala, chizito ya ntema, nchibichi. Chosu, nabu gamba, echincha chintami. Chizito manyi ndi wabizimu. Chizito Muli muna watu wasanga honga atude. Bulo uzari kubi ya kusaga, simata inabi ya kula. Tula kawo usirike. Kaba na sangiri kurubiri waka waka na watu mdawa. Mvuka, wayo mvuka inachipiki. Pichwa wale vizinda wale minokatindoza. Bitu nba teka mfurashi. Na teka mfurashi nga huli dizi. Havu kani bakungana baboda. Mbata niko kuzina mazina. Nenga pali chechi liyawo. Nja baboda mazina. Nja baboda mazina. Nja abanyu mirua. Oshitikira. Bani nangi utakuli wetu chio. Bani nangi nseta wanya. Ebizi utabini kwa simu. Atabi koma. Kusoka weyagari. Teweta aga sente. Weyonje. Impari yosi. Bulijua jina wajio yambala. Na ye Jose. Chikulule ugoso mde. Fuluma. Kube mviri. Okubye mvizo. Munyumye kubuza nyo. Munyumye kubuza. Ebi ba stressi nga mbileke. Politics mvena mu. Amusajia. Ebi mbileke. Tuangala guwe ya gali gugusunga. Ate mnani mno chidaba. Omutu wabia naroza kugwanga. Na aliteseza. Mshitigira. Neo omutu alifugori wekitiba kaguta mseveni yuwe ligeno. Buli wajia. Asoka na kuseka na yogere vintu vye. Na yeta mifako. Tete sa kupusha. Mwene munyiga. Mzee nzishi. Ya yogere vintu vye vya mwogo. Tete sa kupresha. Ile mga mula ba COVID yao. Ngaba ntu muna ba udeke mire. Mina gamba tugende stage by stage. Step by step. Wetusoka wano. Ne wagana. Tugenda kuzako wano. Nga plani ya jina ulonji. Katufuna kuchino ishina gana. Nga tukula wechiti. Mwe muna ulira. Nga tukula waka katuno. Mwe muta ulira. Nga tudayo. Na ingu laba. Achikola with ease. Chisto. With ease. Omula mbogu kwate mpola. Mba kusiba. It's fine. Chechiri wakati. Okubanga chechiri. Ugenda kurotia. Kakana. Soka. Wetikiriza abali mkomera. Mweza nukubamu mtu. Nga ya gendo chuso ula mubo. Mba nenga tuchimanyi. Nga mtu yu alimukomela. Ya gendo chuso ula mubo. Nenga gocha yu mbo. Limu nyifu yori mkabu kakana. Kwa tigiriza abantu. Babu zeko. Embele dietia. Awange. Gwati wajeroachi. Wajiotia. Mwalizo. Atipa wanu mkisaba. Baina abantu vechita buli. Mwama nyiti mulimu mtu. Ya gendo mkomela. Nga taina mulimu. Nga mkubi. Na gendo mkomela. Nasanga agabe mirimu.
Nava mukomera nafuna omulimu. Muli yangamba tagena mukomera. Okusoma kwa bwerere bizira. Abasomesa baba bwerere ngate basibe. Nosanga professor ntumsa suya senga professor. Musomesa wokubala omulundi. Ne baba somesa okwana nakukwata yavaya manyo okubala. Oshigira. Katwali nomu yavaya nga ngaseka. Ya geta manyi ya dini naka, nasanga baseka nga baba sibireyo, basomera madina sauda babwerere nasoma nasoma yavanga mazima gaka tonda byamanyi oshigira hayaye stage esiba chobweri ebintu nate biba bibi amuli mwa bazadde bimanyi ngumwana kumaze ke mirembe ero yomba buli sawa namuwerera azadde abana alimedde wali waka gwe kakana mutunulire enyusi iyo iyo naba naba maulire malugala saba chayu onga waitawo ngomulaba Tukwaddalu akutwaza musango muzala kati kye kizibu ate kizibu gwoche taddeko ndo chaiwo baleti kamera kalya boka aba awino nzije banyange mulabi mulabi ofulumo gende ba odde hoka yakomye untanaba yigiro bulire ochaula kusamu naliranga konkona ogamenti katende gwa konkona mugulire Woneta ka ku pressure obula mugenda kulema bugenda bugenda kulema bugenda pula pula abantu bagala ayo mali zanga kutade ku pressure gojejeko weti kulo mugugu gona oyina sente toyina nayo ine mikwane jikwagala abati bajina abala toyina sente oyina family kwagala nayo ofu mabavume kojao mubi mama omubi senga bonna babi kati balunjo genda pajewa Abalala oyina kalimu fatuine emini mutwebaza mukama nechu ina banafi katwafuna akubiri musiraji chovanze kunyimira wano mba musanyifu oba ninamo basirinamo chistonyire biroto ngalu 10 sina tambula ko wadde 10% sigenda gwaddalu ngamba mukama custom padyo mukubisa nacho tambula nacho custom padyo mukanzisa mosaga wachi sto apaye chizike iranga bagenda okola chikere ubuna mune bugenda maso Banemba bulite. Kale nozotegede ebe na dola bya gaya bitufu. Jukira anti queen ya food day, ya food obwadde, simulwadde, embera na cortis, cortis yase. Cortis echo kirungo kya mubiri kiva mu kwenyamira, no bidalika na fidwa gundi. Banange ndabye embawanga food day. Queen kya ne kya mutuseko ne bazulanga cortis levels zase. Subi ya wedde mwesubi. Uroko wa buy a food day umwana kambe olaba queen ngata basaba tebaina kibaiza mukolira ye nyini ya inokubera una atelera na gato ye yambe boyo inokuwangala inokola kino nabira happy nagena ma bire esima je mubuzi tatu ya plan jo kwa nasi ndi gwesi kwenzija ni nyino kubanga queen eh jembala kuvuna bebe